wetu kominga tugenda tulabensi bwetambo na buli kimucho nanga bwetu nemirembe jigenda maso kongero kutambola munsi awuliza ne bwejiri munafulu na korwaliro wadebe nawe biri awuliza nga Russia omanya government gwangala Israeli Iran okono kotekane banafa ba Hezbollah sako na ba Hamas bagenda maso kongero kotonga necho ino kumanya awuliza enera sake nyini nayo awuliza nabo awuliza nabo awuliza mukadde kanu mbali mukotonka ne gwanga eriti wa Ukraine Ukraine wadaba wadensezi muzivuddeyo nezisa baga mitu na umukulembeze gwanga la Ukraine na kulei soboka chona okwongera okulaba awulirizanga asobola okukkaanya obutevu ne gavumenti gwanga la Russia Ukraine iyo awuliriza ekyalemeddeko namaddala Russia esamba za mawulire agabadde gayitingana agabadde galaga nti North Korea sindika amajje kutaka mu gwanga eriyitibwa Ukraine era mu kiwandiiko ekifulumiziddwa ne kiraga nti wakati mu buli kimu kyonna wadde bwekito bwe kiri neegambye nti talina amajje ga gwanga la North Korea mu lutalo oli mu kitundu ky'eggwanga lye bayita Ukraine wakati mu kaseera kano nagambye nti America ekitongole kya gavumenti gwanga la America eky'ebyokwerinda kyekyagenda maaso ngeri okufulumya amawulire gana mu nsonga zonna nga bwe zitambula wabula America nakati yekyalumirisa gavumenti gwanga la North Korea ne gavumenti gwanga lyeyitibwa Ukraine ne gavumenti gwanga lyebayita Russia America egamba nti North Korea yasindika abajasi abawere ddala omutwalo mulamba ne basindika mu kitundu ekyobuvanjuba obw'ensi gye bayita Russia Russia egambye nti abajasi bana bava mu North Korea kituufu baagenda ewaabwe naye tebaagenda kulwana mu Ukraine baagenda kutendekebwa ng'abajasi bonna batendekebwa kusinziira ku ndagaano zonna munnaffe nga bwe zigenda zitandika America egamba nti ku bajasi bano omutwalo mulamba bagenda okusindikibwayo abajasi 13 bamaze dda bo okutuuka mu bitundu ebyo era America omwogezi w'ekitongole kya gavumenti gwanga la America ekyebyokwerinda gwe bayita Sabrina Singh yagamba bwe yabadde anyola bannamawulire nakola eggulo ku Mmande yagambye nti bwe kibanga ddala Russia egamba nti egenda kutendeka abajasi ba North Korea lwaki bate egenda batendekera ku nsalo eyawula Ukraine ne Russia eyo kitegeeza nti abajasi bana ba North Korea aba 13 abatuuse naye nga bonna balina okujja omutwalo mulamba batuuka wiiki ewedde ndi bonna amala okwegezebwamu mu kulwanira mu budde obw'ekitundu ekyo bagenda kuyingira munda mu Ukraine emmundu etokote Minister wa Defense wala sabadavu deyo nagamba tewali bukakafu era mu Ukraine munda temuli mujasi wa North Korea yenali mu yagenzemu America egamba nti no bandibanga mu Ukraine tebanaba kutuukayo nebbe 13 zamaze dda okutuuka era bali mu kutendekebwa ku nsalo eyawula Russia ne Ukraine Russia egambye nti ekutendeka kuno okugenda maaso okwo kwakkiriziganyizibwako oluvannyuma lw'omukulembeze wa North Korea bwekyala mu Russia n'amusaba mutendekere amajege nga tukagana n'omutindo gwennyini ogwannamaddala mu kulwana mu bifo eby'ebisaalu n'agamba nti ekifo ekyo kifo kirudde okuva edda nedda nga Russia kitendekeramu amajje gaayo wakati mu nsonga zigenda awoza nga zitambula Onsekretary wa NATO Secretary General awuliriza owa NATO onakola gulo ku Mmande avuddeyo n'agamba nti North Korea okusindika abajasi bano abawera 13 mu kitundu ekyo n'agamba kya bulabe naga kino kiyinza okwongera okugaziya olutalo luno lwansi okwongera okufuna amaanyi okwongera okugaziwa olutalo sinakini n'okwagala okuwambira ddala n'okweddiza ekitundu kyonna ekiyitibwa Donbas awuliza mu kutundu ogwo Russia ne North Korea buli kaseera bongera okufuna obutakkaanya ajjukira nti North Korea ate kati n'eggwanga lye bayita South Korea obutakkaanya bw'amaanyi obuli waawuliriza olunaku olwaliro era North Korea awuliriza wadde bwebityo bitambula mbawo ekigambo kyonna kiyanyeze olwa Amerika okusigala ng'ekyalumiriza n'okutuuka olunaku olwaliro guno nsuga omulundi ogusoose amawuli okuva e Pentagon mu America galaga North Korea nga bwesindisa amajasi mu ggwanga la Russia wabula olunaku lw'eggulo bakakasiddwa mu butongole ne wiiki ewedde abajasi 13 bwe bamaze dda okutuuka era ndi mudwaniro bwe batebaliyo bali mu kutendekebwa ajjukira nti Zelensky awuliriza wadde bamuwadde amagezi akkirize ateese n'omusajja naye nakati Zelensky akyagaanye Zelensky mu kiro ekikeseza olunaku olwaliro agezeza kusindika drone eziwera 7 ziyingire mu Russia munda okwongera okukola ebifo eby'enjawulo era air defense za Russia ne ziwanula drone zonna ezivudde Ukraine ne zikakutaka
ekitundu kyara kibaita Belgrad ekibade kisindikidwa mu gundi zino neche kibaita Biansiki byonna bibade doni zino jeziise ne Kurusiki zonna biremeseddwa nga ziyita kuliyanja erya Burakasi okuyingira mu gutundu ogwo. Obuzimu bw'omunkenke muno bwatandika butandisa okwongera maaso ogenda okutambula. Ensenzi mwe zaabula zigamba nti webituuse baagala kuva mu lutalo luno kubanga esente nyingi ezirugendamu ng'atembawo kalungi konna kaluvaamu. Buli lunaku olukya Amerika eyongera okusuubuza Ukraine gyo ebyokulwanyisa n'okusindika ebyokulwanyisa eby'amaanyi. Ensi endala nga Germany zitandise okulowooza ku ky'okutula ku mmeeza emu n'okwogeraganya ne Putin olutalo luno lukomekerezebwe. Germany egamba ndi wakati mu byonna ebigenda maaso amaanyi webituuse kumbi kati emyaka egitambudde bayinza obutamalako na lutalo luno okusinza ku mbeera eriwo. Jukira ndi omukulu gwe bayita Donald Trump onono anoonya kalulu ka president mu ggwanga lya Amerika yagambye nti yebwa anaatuuka agenda kukola ekisoboka kyonna bamalewo embeera eno ey'obunkenke eriwo. Bannabyabufuzi abamu bagamba Trump ni bwabanga Trump ddala agenda kikola atya wakati we ne Russia Putin okusobola okukakkanya bino byonna nga Russia ine ensonga enkulu zagenda maaso kunola okunnyonnyola. Olunaku lwe gwebadde anoonya akalulu omukulu Trump yagambye nti Putin ne Russia amanyi kyeyagala ekirina okukolebwa n'awa Zelensky amagezi n'amugamba nti Zelensky ky'olina okukola kiri ekintu kiri kimu ekigenda okuyamba bw'oba oyagala naddala abantu basigale emirembe kkiriza ne bwe kinaaba kyetaagisa awuliriza okwongera okulaba nga ofiirwako ebitundu ebimu bifiirwe kubanga Russia malirivu okumalawo byonna ebitambula. Wakati mu bino byonna ebigenda maaso awuliriza wadde North Korea kimaze okakasima nti esindisa abajaasi egenda kusindika abajaasi 13 n'13 bamaze dda okutuuka kiregeza waliwo n'ensi endala ezinetegefu okuyamba Russia wakati mu lutalo lugenda maaso okwongera okutambula awuliriza mu bitundu eby'enjawulo. N'olwekyo wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiri n'ogenda maaso ngera okutambula Russia eyina ensonga nnya ziyesibyeko zeegamba ebyo zinaaba zikoleddwako olwo kigenda kuyamba okumalawo embeera eno eriwo olunaku olwaliro. Ennaku 9/7 ezitambudde bukyanga otono lutandika era nga lukyabumbujja Zelensky ayongera kunafuwa buli kaseera Russia yongera kufuna maanyi. Russia ewambye ebyalukumbi ebisinga obungi byonna mu ssaza lya Lugansk ne mu ssaza lya Luhansk mu bitundu ebya Zaporozhia wamu nekuru ne mu bitundu ebya Kherson byonna kumbi kumalirawo ddala. Okulonagana okwokuta kukyatambula awuliriza wakati mu bitundu ebyo kugenda maaso okungera okubumbujja. Ajukira ndi Russia buli lwerumba erumba era olunaku lweggula lumba ekibuga bakiyita Kharkiv ky'ekibuga ekyokubiri mu bunene mu ggwanga ero netta abantu 7 era nga bino byabadde mu mayiro 18 okuva ku nsalo eyawule ebitundu ebyo awuliriza byembi. Zelensky ng'omukulembeze w'eggwanga ero awuliriza ekitundu kyavaamu nakyo bakikozeeko obulumbaganyi ebizimbe bibiri ne bikubibwa era abantu 7 ne bagenda ku bisaga eby'amaanyi. Amajaasi ba Russia bazzeemu ne bakakasa ndi mu ssaza lya Donetsk bawambye ebyalo ebirala 3 biramba babiwambye. Wangula ne Ukraine egamba yasobodde okuba ezimu ku drone eza Russia ezabadde zisindikiddwa mu Russia mu budde obw'ekiro nga zize kulumba nazo ne bazikuba ne zika kutaka awuliriza mu kitundu ekyo olinakuba ezoono n'olinakuba ezoli n'olinakuba ezoono n'olinakuba ezoli bye bigenda maaso mu lutalo olukyatambula awuliriza mu kitundu ekyo mu mbeera eriwo. Amerika esuubiza negamba nti tejja kupondwa kusindika byakulwanyisa mu kitundu kyekimu kyekyo wadde nga mu kaseera kano embeera eriwo egenda maaso ngera okutambula bweto bwegenda maaso awuliriza okwongera okubeera yakunyweza byakwerinda mu nsonga zonna munnaffe nga bwe zigenda zitambula. Zelensky agambye nti amawanga ga Bulaaya gamuliddemu gamulemesezza okutambuza obulungi olutalo olw'ensonga nti ebyokulwanyisa bye bamuwa byebimu biba bikadde ebyokubiri balwawo okumuwa ssente wadde baba bamusuubizza nekimuviirako okulowoozesa abamu ku bajaasi be kiddala bamuwadde essente n'ebyokulwanyisa nebibaawo okutuuka nekiwa enkizo n'omwaganya okulabira ddala nga ddala Russia esigale ekyerigisa mu kitundu ekyo n'okwongera okubakosa. Agendi singa afuna ebyokulwanyisa eby'omulembe oba bifunira mu budde kitegeeza tewali kigenda kumulemesa kutuuka ku buwanguzi wa ggwanga lye n'oggoba amagye gonna amagwira agajja mu nsi yaabwe okwongera okutambula ku nsonga zonna awuliriza nga bwezitambula. Zelensky akyalemeddeko agamba ndi Crimea kitundu kya ggwanga lye era bwe kiba nga tugenda kutuula mu kuteeseganya kikkirizibwe awuliriza kiteekebwemu.
Trump muteka teka zari na agamba. Zelensky akirize aweyo kurimea. Kubanga kurimea Russia amutu alada. Eno bukulembezo uliobo nabwa Russia. Ainzo butada. Ndisengamu wayo. Orusi nakiriza. Nekora ekora eyobukulembezo obwawansi. Mumasaza Rugansk ne Ruhansk. Butekeweyo. Chinzo kuyamba kumukome binebio na. Evitambula. Zelensky achari medeko. Juki andibano abe Rugansk beita People's Republic of Rugansk beko tulakoda. Trump agamba ndi enkola raso jibankola ni government gwangala Georgia kubitunde ebibiri ebi Ossetia ne Abkhazia bisana ebikozesebwe ne mu kitundu kino kiyambe mirembo okudda mu kitundu ekyo obwasa ekyo olutalo no gerugenda terugenda kubera lulungi. Trump agamba ndi ye bwanajja mu kulembeze bwa America si mwetegefu kusigana nga chatedda at America chateka musende zaayo nebyo okulwanyisa byayo obisindika e Ukraine mungeri Biden jabisindikamu. Rwase gambi enyinyi zaraso nakuleguro auliriza zakoze numba mu kitumba kiita Kalkovu kiri auliriza kitundu kiri konsalo cha ulamanga gombi. Rwase gambi wakati mu byonna bakoze olulumba mu kitundu ekyo nabake byokulwanyisa bibasanyizaawo nga bakozesa nyonyi era nti bino yadde ebyokulwanyisa bino bitambuzibwa okwagala okuyingiza omugezi okulumba Russia n'okuddamu gizindukiriza okulumba munda mu ggwanga lyayo yo kennyini yanguwa negenda maaso okwongera okubasanyaawo bigenda maaso mu ggwanga baliita Ukraine mbawo kalungi konna olutalo awuliriza amunaffe lukyatambula mu kitundu kyeyo kyennyini mumbera awuliriza nga bwegede tambula. Zelensky munda mugwanga banansa mugamba no kyekiseera tuveyo feke nyini tusalewo ensi yaffe bwegenda okutambula oba otuyensa n'omusujja teseganya naye wakati mu kukomya olutalo luno oluliwo era lugenda maaso okwongera okubeera nga weruli era nga lutambula nga bwe lwawuliriza olwaliro. Bwatyo Prime Minister gwanga lebayita Hungary bamuyita Viktor Orban yakyalemeddeko nakati yagamba nti olutalo bwe kiba nti ensi zigamba zijja genda maaso luziruwangule ekyo nno awuliriza nakyo kigenda kuba kizibu kubanga wakati mu buzibu ekyetaagisa ekigenda okuyamba okuzza emirembe mu nsi eyo kujja kuba kutula ku meeza emu kuteesaganya ly'ekkubo lyokka lye balaba okulabira ddala nga awuliriza kitambula. America omba gamba nti Zelensky ayinza okweta ensi za Bulaaya obuzibu bamuyita Viktor Orban agambye nti Bulaaya andiyolekera obuzibu naye nga buvudde ku Zelensky n'eggwanga lya Ukraine. Bulaaya bwe neba teyeetereezezza bulungi ku byonna ebigenda nga bitambula na buli kimu kyonna awuliriza nga bitambula. Ekitongole ky'eggwanga lya Russia ekikesi bakiyita FSB ekikola omulimu gw'okketta mu ggwanga lya Russia kigambye ndi wakati mu buli kimu kyonna ndi abannaffe ndi waliwo wiiki ewedde Ukraine yayagala kukola akantu nga ke yakola e Kursk kunibasaza eribaliyita erya yadde ayagala kuddamu ku luzindu kukola kintu kyekimu esaza Ryansk ekitongole kigambye ndi waliwo abajasi be basobodde okulemesa nga bagezako okuyingira munda mu Russia ne bakolemu ikambi munda ng'enkambi gye bakola Kursk gye bakyali abamu n'okutuuka olunaku olwaliro naye ne babagwamu ne babalemesa ogenda okakana nga bonna babasaanyizaawo n'ebyokulwanyisa byabwe byabadde nabyo nga babibasuuzizza era nti mu bano bwe bakoye n'okusaanyaawo abamu babasanzeeko ne laama eziraga nga balina enkolagana namu ku bajasi ba gavumenti gwagala America lama zaba nazo mbiri zaabwe kava natwala ekitundu kino agamba ndi amakulu wano babadde bagezako bayingire munda oluvannyuma bwe bazuuliddwa ne bakuwa bubi nnyo bonna tebazeeyo abadde bagenda abamu ne basobola kukola tondeka nyuma ne badduka Russia akosiza nnyonyi zaayo awuliriza netta abawerako netta n'emmotoka zabadde nazo era okugenda okakanabo ne bakyuka ne badde gye babadde bavudde.